njagala ku nsonga butono nnyo kubanga ensonga ezisinga muganda wange Sam Lubega Mukaku azogedde. Tugambye nti olukiiko lwa Commonwealth olutudde Munyonyo lutudde mu kifo kikyamu, terwali tutudde mu Uganda okusinziira ku bigenda mu maaso mu Uganda. Tewali nsi mu Commonwealth muli majja mu Parliament. Tewali nsi mu Commonwealth baserikale bava wabweru ne basanga nga abaka Parliament batudde bateesa ku nsonga enkulu ne babakuba kibooko. Tewali nsi mu Commonwealth erina mukulembeze amazeeko myaka 30 n'okusoba. Actually ensi ezaali zisigadde mu Commonwealth zaali 2, Zimbabwe ya Mwami Mugabe n'eno Uganda ya Mwami Museveni. Tewali nsi mu Commonwealth gy'osanga batujju bawamba bantu mu compound ya court. Tewali nsi. Singa bana ba CPA babadde bategeeza kye baliko, luno olukuŋŋaana baali badde balusazaamu era terwali tudde mu Uganda. Ngera bwe kyali e Zimbabwe nti Mwami Mugabe bwe yatuuka ku height y'ebikolobero bye yakola kuba na Zimbabwe baagigoba mu Commonwealth naye nyini ne bambaani. Kati bana ababaka ba Parliament aba Commonwealth mulowooza nti bana kye bazze okukola, bazze kulya Rolex kikomando na kunywa kachai na kuddayo waabwe. Singa babadde balina amakulu, ensonga esooka tebaalize wano, naye nti kati bazze wano bwe bali yale baagala tubatwale nti balina amakulu, balina okwogera ku nsonga z'obumenyi bw'amateeka, obuli bw'enguzi, ekitta bantu, ekinyakula bantu, okunyigiriza bannabyabufuzi okugenda mu maaso mu Uganda. Tusuubira statement okuba babaka Parliament bana bakuŋŋaanye ogamba President Museveni nti ffe mu Commonwealth tetukola bwe tuti. Mu Commonwealth omuntu yenna yokka mu Commonwealth abeerako emyaka 3 n'okusoba aba Queen. Kati ogamba President Museveni kati ayagala kufuuka nga Queen. Bana abasajja bazze mu kifo kikyamu. N'olwekyo abakulu bano tubasuubiramu ensonga z'omulamwa era batakikole. Tetusuubira kuzza lukiiko wano fana bwe nti kubanga Commonwealth yazimbibwa ku misingi egimanyiddwa. Bakkiriza mu democracy, bakkiriza mu ddembe ly'obuntu, bakkiriza mu komo ku bisanja by'abakulembeze, tebakkiriza mu buli bwanguzi, tebakkiriza mu kutulugunya abantu. Parliament temuba amagye za Commonwealth. House of Commons mwali mwabeewo omuserikale mu House of Commons. Nti mu Commonwealth Parliament mubeeramu abantu nga ba General Eric Mwine abajja ne bagamba Parliament is useless. Nabo ne bajja ne batuula ne banywa chai ne banywa wine wano. Abasajja bana abazungu mubegendereze bannanfuusi. Bakola bibayamba, tebakola biyamba nsi zaffe. Era twagala okuvumirira nnyo ekikola ekyo ekyokuleeta wano olukiiko lufaanana bwe lutyo ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga. Tulowooza nti Commonwealth yali badde egoberera ebikolwa America bye yakoze ku bannayuganda abali mu regimu eno ba generals abanyigiriza bannansi. Naye tulowooza yali badde egoberera kkowe eryo, tambulira mu kkowe eryo. Nekyanaku bazze buzi, waliwo abazze 2, waliwo abazze 10. Ene tulowooza bazze kulaba ku mazike, sirowooza nga bazze kukola bizinesi yonna.
ensonga nkulu nnyo mwami Mukaaku ajogeddeko bulungi nga basobola okukola mu mirembe gino kye twandiise ekivve okutuuza olukiiko olugatta paalamenti za Commonwealth mu Uganda, kubanga Commonwealth teyinza kweyisaako pretend, teyinza kwebuzaabuza nti teyina kyemanyi ku bikolobero ebigenda mu maaso mu Uganda. Commonwealth ekolagana bulungi nnyo ne US. US namba 2 namba 1 mukwano gwayo mu nsi yonna bwe Bwakabaka bwaki bwa Bungereza. US namba 1 mu partnership ey'ebyobufuzi enkolagana ne NATO ye EU. EU yasobodde okukiraba n'egamba nti ekyo kituufu, toyinza kugamba gwe owa Commonwealth ng'okimanyi bulungi nti ate gw'olina primary responsibility kubanga gwe nakazadde w'eggwanga Uganda, n'oleeta olukiiko abakulembeze ne bamemba ba parliament bajje wano banyumye banywe caayi balye molokoni bakyale baddeyo as if nga gy'obeera nti tewaliwo kigenda mu maaso. Ensi yonna yakamala okulaba obutambi nga paalamenti yaffe ekubwa emigo, abasirikale ab'SFC nga bava mu kitongole, waliwo okugamba nti muntu mulala ekikuza naye nga bava mu kitongole kya president ekimukuuma, commanded nga baduumiddwa president. Obutambi obwo bwatambula ensi yonna ne paalamenti ezimu, naddala paalamenti y'e Bungereza yavaayo n'egifuula debate tenaba na kuva ku mmeeza. Obutambi bulabise nga bamemba ba parliament left right, okuva mu west okugenda mu east okugenda mu north mu mambuka g'eggwanga lino na wano mu kibuga. Obutambi bwalabibwa nga tugenda okukwata ku ssemateeka tujja mu sacrosanct oba ebintu byewandika ndi ebitakwatwako, ne tulaba obutambi bwe bagaana ababaka ba parliament abaweereddwa ne ssente ez'omuwa omusolo nezeewoleddwa bagende beebuuze ku bantu ne bakubwa emiggo constituency ku constituency. Obutambi bulabiddwa obukuba bannamawulire okuboogoloza n'okubamu emisumaali inki 6 oba wa UBC oba wa NBS oba waaki. Obutambi bulabiddwa. Obutambi bulabiddwa nga ffe ebibiina by'obufuzi tukubibwa left and right ne bateekawo n'ebiteekateeka ebitugaana okwongera maaso okuzimba omusingi gwa demokrasiya. Obutambi bulabiddwa nga abantu b'omu butale aba boda boda bakubibwa emiggo n'abakazi ab'embuto, nga bakubibwa abasajja abali mu leeya nga balina emmundu beekapisa ebiso n'ebirala n'ebifaanagano n'abali mu uniform. Tetuyinza n'obwana bwa primary nga bukuwatiya gaasi n'ebirala, tetuyinza kugamba nti tubadde tutubiraba. Ebituuse ku Bobi Wine, ebituuse ku mwami Mabiki, ebituuse ku mwami Zaake, abo bamemba ba parliament former and serving. Ebyo byonna nga bimaze okubaawo, tulaba ekigenda maaso mu kugaana okuleeta electoral reforms ne baleetamu ebintu Abannayuganda bye batasabye kubanga baagala regime esigalewo nga teri challenged, nga tesoomozeddwa muntu yenna. Commonwealth ebiraba ebyokuyisa basolo candidate ku ssente y'omuwi omusolo, bino byonna bigenda maaso nga tulaba tugenda mu kulonda. Commonwealth ejja wano etuule club banyumirwe boogere, naye nga balaba nti democracy agaanye okujja ne transition teri clear, era president akyagenda mu maaso akampeininga naye nga ebibiina ebirala tebikola ki, tebikampeininga. Kuba kweyisaako nnyo, kibeera kivve, kibeera kyenyinyalwa nga Mugabe ku kugamba obugambi nti ettaka abazungu baali balitutte ku baddugavu ne bagaana okulibawo ebbanga n'okubasasula nga baali babasuubizza, n'akwata kibooko n'akuba abafarmers. Kyo kyali kyetaagisa okugaana Commonwealth okutuulayo, naye nga mu Uganda ng'abantu beekaseese bafudde mu 10 n'ebikumi, n'omumbere ali ku house arrest
minority rights ziri suppressed ekitakkirizibwa mu Commonwealth community countries. Naye nosanga nga wano olwaleero tutudde tuli bulungi tugende ebwindi tugende Lwenzo Lulu tulabe ebyafaayo naye nga abantu bafudde mu bikumi n'ebikumi and the crimes against humanity nga zigenda mu maaso. Corporate governance entuufu corruption agenda mu maaso wano nga deals ziyisibwa mu nkwawa n'awalala Abachina beegirisanga bwe baagala. Commonwealth yandibadde tesaanidde kujja wano kutuula wano neetuuza parliament erimu ku bitongole kusiga eriteekwa okuyamba n'okubeera eddoboozi ly'abannansi ab'ensi ezo eziri mu Luganda lwa